Endobeso ku kyenda mu mukaaga tono zisatu tifama ekintabuli ky'omuziki. Hello? Nyabo. Wangi ssebo. Oli otya mukwano? Gyendi ssebo, oli otya? Bampise Abdul Tebukoza Kadima Namayanja ne Kabogoza ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mukwano. Bakuyita ani? Ssebo nze bampita Nusula. Eh, bannange mwebale nakunkubira, bulijjo njagala munkubire nga njagala kunnyamba. Buzibu ki Nusula? Munnange taata wange ankwana. Wangi? Taata wange ankwana. Akuzaalira ddala? Aa, taata wange omuto. Bamuyita ani taata oyo? Taata bamuyita Jafaali, taata Jafaali addira ddala ku taata wange oyo nnyini nnyini. Kuba taata wange bw'avaako, taata Jafaali y'amuddako naye ankwana. Kati olwatuuka? Munnange twali mulumbe. Kati taata nga nsanga. Ng'asanyuka, yasanyuka n'aba n'omwana wange bulijjo nkunoonya biki biki, angudde mu kafuba, asitudde. Nga nsaba ennamba. Kati mu kunsaba ennamba, olumbe luggwa, tudde eka. Kati nze nzira eka mba ndi awo, ngenda olaba message. Sooka n'aweereza message nga yi. Ngenda okulaba olunaku oluddako nga mpeereza message, ali nkuweereza nno message za ki, za buseegu. Kitaawe oyo. Eye. Mpulira. Message za buseegu, ampaana, boogera kino na kiri na kiri. Nze nfudde. Kati omanyi ekyasinze okuntengula omutima? Message eyasembeyo okumpeereza eggulo. Message yabadde egamba ki? Yagambye mukwano, buli lwe nkulabako, kuba akafaananyi nga tuli ffenna mu buliri, era nampeereza n'akayimba kano akagutujja kano. Owaaye? Wangi? Kitaawo, naye kaakati kankubuuze. Gwe wamulaba otya nga muli ku mikolo, yatunula atya lwe yakusaba ennamba? Era nga bw'onoolaba omuntu n'osanyuka omuntu gw'oludde okulaba, nga bw'oli kati nze mmanyi oli taata wange, sina ku ebyo. Era yasanyuka, meseji zinsusseeko za buseegu njereere, ku nze natidde n'okutya taata wange omulamba okutandika okuŋŋamba ebintu ng'ebyo, omusajja avubuka agagambo, nze simanyi na kumanya. Kale kati mukubire ogambe taata ye Jafaali. Ye taata Jafaali. Kati mukubireko Jafaali tulabe, tovaako ku ssimu. Wendi sigenda vaako. Nkale. Omuwala ali ku kizibu. Hello? Wangi? Mwami Jafari nkulamusiza ssebo. Kale ssebo. Kale nkulamusizza. Bamutadde Lutebukozza Kadima Namayanja ne Kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mu Mutabbizi. Waliwo obuzibu. Kakati ekiriwo Mwami Jafari. Ssebo. Lwaki mukolanga ebintu ebibaswazaswaza? Ate kiki ntuuse ntya ku Beat? Ssebo, ssebo, ssebo. Omuwala gw'okwana nga si wa myaka gyo, lwaki mweswazaswaza okutuukanga ku ekyo? Mwana muto, olina ne w'omuyita, ebintu ebitajja ebyo. Mwana ki? Mwana ki by'ogezaako okwogera? Aa, gwe to-, ssebo, kankubuuze ekibuuzo. Omanyi muntu gw'okwana gweweereza message n'omugamba simanya, okubisaamu obufaananyi nga muli mwembi mu buliri, simanya n'omuweereza n'akayimba akamanyiddwa nga gutujja. Oyo Mega. Mega yani? Ate Mega kineetagisa kunnyonnyola kutuuka. Oli Mega muntu mukulu, mukwano gwange, nga nze ng'era omuntu ng'ensonga ezaffe muntu mukulu, ate kitugaana kubeera nga tulina ekyama kye tutuukako. Kaakati ssebo, Leka naawe oladde. Mwami Jafaali, saagala otubuzeebuze. Wangi ssebo. Gw'oweereza messages tumumanyi, bamuyita Nusura muwala wo. Nusura? Hii. Nusura ki? Nusura muwala wo, muwala wo, akuyita, atugambye akuyita taata we omuto. Aha, aha. Nusura. Wangi? Nusura muwala wa muganda wange Jamiru. Hii, yoyo Nusura. Olimba, olimba. Omusindikira message ez'obuseegu, omukazi otu naye kimususeeko ne kimuyitirirako. Tekisoboka, tekisoboka naawe. Owaaye, waali awo? Wangi? Waali awo? Waali wano. Osobola okumumpa ne njogerako naye? Nka mukuwe. Nusura. Wangi taata. Ya Rabbana la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi. Ai, Kiki yabadde namba lowooza nkyamu. Naye, kale katufune bannaffe ab'amasimu tulabe mukwano gwange ensonga nga bwe muziwulidde. Halo. Halo. Wangi. Kadima. Sebo. Bane mwebale tuweereza. Kale. Bannaffe. Ono yasinika wandula bigambo. Ye. Kyova tetujja kuggwa kusanga abaana bafiiridde be basudde mu bakubo. Nga bataata abagwenyufu bangi nnyo, maama amutwale ku polisi yeekubirira enduulu okusinga okubeera n'ekyetere. Kawandula Kale bigambo. webale nnyo Yasin Kawandula bigambo. Beat FM. Kadima, Wangi. mwebale kuweereza. Kale munaffe. Muna Prosi. Ye Prosi. Naye bannange ensi eno eri kuki, tuli kuki? Waayi naffe tetumanyi kye tuliko. Ensi yatabuka. Beat FM. Hello. Wangi. Kadima, webale kuweereza. Nawe okuliriza. Nze Edward wa People Power e Nampuuyo. Yes ssebo. Omusajja agwana kumusiba mayisa. Agana musiba mayisa. Kale mbeera bwetyo bweri. Beat FM. Kikulu Kadima. Wangi. Webale tuweereza. Nkale. Nti wakaya biiti sagale nakase. Bano abantu babadde batya, abantu tebagwe bugwiddalu. Nkale webale nnyo munaffe, bali ddala bannange. Bwe bityo bibadde olwaleero, ngenda kubanga nyingirawo n'ennyimba zigenda kubeera ezo, zigenda kubeera ennyimba 9 ezisinga okukya. Namwana mwana amanyiddwa nga Grace Can agenda kubanga ajjako wano lekinga tumanya ki ekiriwo. Wangi taata. Ya rabbana, la hawla wala quwwata illa billahi. Bannange. Omunyankole Mukiga avuddeyo n'agamba, Abaganda temwewaana nnyo nti mumanyi okuyimba. Yes, mulina basita bangi compared kuffe abali Abakiga, Abanyankole. Mulina bastars bangi nnyo lwansonga nti olulimi lwammwe lwangu okuyimbiramu. Kati ate olwaffe luzibuzibu, naye bwe munadde awo ne mwewaana nnyo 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 nnyo, mulimba. Sikyankusanga muganda asobola okuyimba olunyankole. Aa, ate era bo bagamba nti singa Mukama ayamba ne babakkiriza nti kati nammwe muyimbe mu Luganda, woowe. Ani yali abaganyi? Anti kakati buli omu abo bajja kati eri ewaabwe bajja mubuuza, oli munyankole, lwaki oyimba Luganda? Eh, bo batandika okukola ki? Tiyimba mu lulimi lwaffe. Nti naye singa tukkaanya eno ne batugamba nti kati kale nammwe muyimbe mu Luganda, Abaganda tubasingira wala. Kakati yagambye bwati. Njagala kutegeeza bano abaali bagamba nti Abanyankole n'Abakiga tetuyimba. Tumanyi kuyimba kusinga n'Abaganda, naye olulimi lukyuka. Owuliriza nga kano: nsonyiwa okukutawaanya munange, kale okukumanyirira aa, nina obugambo bwange kusabye obuwulire, maze bange eriwerako nga kwetegereza kyenzuudde mu ggwe, empisa zo zankuba kulaba bwoli olowooza tabakazi balungi ntoko, si buli gwosanze toba olina kubiirana. Nze nsonyi zaali zamamba ate okukikugamba, naye keke nkulabyeko kankyatule oba ogwange guli mugiya nene. Kati kankiyimbe mu Lunyankole owulire. Nsaasire kindi kugamba, darling, kale okukumanyi byayangirira okwanga nyina ebigambo byanje nenkushaba obihurire, nyina obwire buri kumaraho nikukwetegereza ekindebero muriwe. Ati nkebyo byo byayangire nokubanga biganye nokugaana. Kati mwagala tukole ki? Naye olunankole gwe tuyimba tugezaako nnyo. Singa kati mugamba muyimbe Oluganda, twandibasinjidde wale wale nnyo. Agambye olulimi, ebigambo tebigatta bulungi, tebifuutukayo bulungi. Singa mutugamba nti muyimbe mu Luganda, woowe. Batabu. Temuddayo kuyimba. Bambi. Fama ekintabuli ky'omuziki. Onyirira nnyo nawe, abasajja obalwanya.